mwami Museveni talina kyakoze. Never. Kubanga ne mu biro biri ennyonyi bwe ziba zaaliwo 28 ng'abakulembeze bali ze baalekawo ebintu bingi byali bikolebwa nabo emirembe gyaliwo. Mmwe bwe mutugamba emirembe egibaddewo waliwo ennyonyi mmeka? Ennyonyi 3. Envundu, enfu. Yes, amawulire agakagwawo getulina essaawa zino ampuliriza bw'atyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu President amaze okubeera ng'asiibula Bulange Emmengo wali wasookere nasinkana abakungu ab'Emmengo ab'enjawulo ng'omwo mubaddemu ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga bwe batyo boogedde ku nsonga nnyingi nnyo oba oliawo ezigattako n'ezo ezigenda okubeera nga ziyamba ensi yaffe okubeera nga tukyusa Uganda tugifuule empya eyo ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki lunaku lwalero kaakati no biro byonna nga bigenda mu maaso ng'ennaku z'omwezi yes omwezi gwali gwakuna omwaka 2023 amagye ga Uganda mwenna mujjukira nakola emboozi wano nekugamba nti gasindikibwa munda mu ggwanga erya Somalia gano gasindikibwawo okubeera nga ganoonya obutebenkevu munda mu ggwanga erya Somalia oba okuzza emirembe munda mu ggwanga erya Somalia kaakati nno ampuliriza era nabuddamu n'enkola emboozi wano nga bamagye bangi nnyo munda mu ggwanga erya Somalia abaali balumbiddwa abaali battiddwa era emirambo gyabwe ampuliriza gyaleetebwa munda mu ggwanga erya Uganda okuziikibwa. Kati mpuliriza bulungi nnyo waliwo abamu abaasigalayo basajja battu nga baawambibwa wuliriza nnyo kati wano emboozi etandise amagye ga UPDF agamu gaawambibwa Al-Shabaab bino byonna bituukiddwako bwina amaze n'afuluma ng'abasajja bamaze ne bamukwekula ensi emutegeere. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso obunkenke bwaguddewo dda waliwo amasimu agasukka mu 9 gano nga gakubiddwa General Kaguta Museveni ku ebyo ebyaliwo eggulu nga mwami Kyagulanyi Ssentamu agenze okuba campaign agenze kulale jukira nti bano bakubatiya gasi mu bantu bakuba abantu emiggo ebintu byayononebwa n'okutta abantu kubanga waliwo omuvubuka omu eyattibwa mu njega eno mu kibuga ggulu kaakati waliwo amasimu amakambwe agakubiddwa mwami Museveni okuva mu mawanga ag'enjawulo kaakati ono jukira nakutegeeza nti eggwanga Uganda lyali lyamuvadda mu ngalo ng'era omuntu asingira ddala okubeera kati ng'essaawa zinalinga yali mu kyaji ye mukulu akulira amagye ono nga mutano wa General Yoweri Kaguta Museveni amanyikiddwa nga General Muhoozi Kainerugaba kaakati nno meeting enkambwe zamaze dda okubeera nga zituula era kaakati ono yakubye meeting enkambwe n'ayita abaduumizi b'amagye bonna n'ayita abaduumizi b'ebitongole ebyokwerinda bonna mu State House kaakati meeting ne zituula enkambwe era njagala nkutegeeze wetuukidde olunaku olwaleero ng'obunkenke bungi nnyo nkutegeezezzaako nti waliwo amasimu agakubiddwa dda General Kaguta Museveni jukira nti ono ampuliriza amawanga mangi agamuteeka ku nninga jukira nti amabanja mangi ge yeewola kaakati mu kwewola okwewola okwo kaakati nno bano bamukwatira ne bagaa nti okalya dda kaddadda omukadde akwasiza ku mmere ye bino byonna nga bigenda mu maaso waliwo omusajja avuddeyo bukwakku nga yeesimbye bwantoogo bw'atyo n'afukamira bulungi nnyo wabula bw'afukamidde n'akuba amaviivi lwaki akubye amaviivi bibyo bye tugenda okulaba olunaku olwaliro RA 15-04-72 Sajenti Muhendo kaakati nno kitokota si kisaanikire ampuliriza ono William kaakati n'ebigambo byonoonese jukira nti kaakati ono emyaka 2 mirambirira nga yawambibwa muyite POW oba prisoner of war okumala emyaka 2 ono kugambye yali munnamagye wa UPDF nga Sergeant Mulamba aba Al-Shabaab bamuwamba ayina byayogedde binjaga tuddemu tuyiteeyitemu bino byonna nga bigenda mu maaso waliwo omubaka mu Parliament y'eggwanga Uganda mbwe byagenda mu maaso okuba abantu eggulu yabiri mabega Honorable Ojara Martin abyegaanye ayogedde ebigambo agambye police UPDF SFC ne bakifeesi be baalumba abantu kantandikire mu nsonga zino eza UPDF nkomewo amagye bukyanga galonda boogezi galondamu ono n'ateffala baaba afa googera magezi oyogera nnyombu simanye embooko ze tulaba tuzirabira mu mbeera mbi naye olinawo oli tujje tuzikubemu ekirala ogamba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina emisango era olunaava mu kalulu mugenda kuba mugimuggulako ekitegeeza olina obukakafu nti Kakono Feza agenda kuddamu abeera omukulembeze w'eggwanga lyaffe naye ate mmwe mwagala okukuuma akalulu mmwe mwennyini mulaga temwagala amateeka tegabakkiriza kwetaba mu byakulembeze oba mu byabufuzi bya ggwanga mwina kubeera nani partisan ibeera gy'oli n'emmundu yo linde eggwanga nga lirumbiddwa kyokka ng'era amagye mwagatuuma nti UPDF nga mulimu ekigambo defense mwe mulimu kkubira omutujju Museveni defense
bwe buzibu bwammwe nti goyogera ebyekisiru byonna kubanga mu ggwanga osobola okudifendingibwa olw'ekifo kyoyina naye ng'eggwanga teririimu security, eggwanga teririimu bukuumi, nye lirimu okuzibira. Nti gwe byonna byokola osobola okuzibirwa. Wekitegedde abantu bakuza okutuuka ku myaka gye balina tebawulanga kigambo security na defense. Defense is all about kuzibira, okuzibira. Mulina bye muzibira nti abammwe mubazibira kyokka ate security tewali. Nti singa wabaddewo security ebintu bingi ebiguddewo mu ggwanga nga misango singa tejaguddewo oba tejagwawo, oba singa wabaddewo security singa tumanya abo abagizizza. Omanye yayo ekyamasiro tamanyikiddwa, security yeriwa. Omanye yayo ky'abaana b'ebuddu tamanyikiddwa, security yeriwa. Naye singa katuuka akaseera nga Museveni n'akagulupu ke bagenda okuggibwako obuyinza, awo okuzibiranga kuvayo nti ono tumuzibira talina kuva mu buyinza. Gyenjawulo ya security ne defense. Abantu bakyabbibwa n'okuttibwa. Omuntu abuzibwako nga tamanyikiddwako mayitire gwowoza security mu ggwanga. Omuntu attibwa ne tumuziika, poliisi neewoza tukyanoonyereza, ekyo ne kikomaawo. Okitegedde nti wano mu ggwanga mulimu abazibirwa naye nga si security, oli n'azibirwa olw'ebikolobero by'abaakoze. Then bwe kituuka ku security nti osobola okera ku makya n'obbibwako ebintu bye byonna ne babitwala, abibbye n'atamanyikibwa. Enjawulo ya security ne defense. Museveni yaleeta defense si security. Nti yezibira kwabo bonna abaagala okumuggyako obuyinza. Ye bw'alowooza nti ajja kubeera nabo forever and ever. Ne bwe kituuka ku bukuumi bw'abannansi tayagala kumanya. Era akagulupu ke kaddembe okukola effujjo lyonna lye kaagala okutta, okubba, okuzikiriza kubanga kazibirwa. Kati gwe n'olowooza nti security mu ggwanga. Era omujega n'avaayo n'akugamba nti oli waba amuwambye gwe nga tebannakuwamba. Then ffenna bwe banatuwamba ani anaayogerera ani? Mwawule security ne defense. So magezi obukakafu obujjawa nti Museveni agenda okuddamu okubeera omukulembeze w'eggwanga lino, then olyoka okwate Kyagulanyi muvunaani. Era twagala otubuulire amagye gajjawa obuyinza obukwata omuntu agenda avunaanibwe nga si munnamagye. Kakati nno ensonga za UPDF ne bannamagye abawambibwa munda mu ggwanga erya Somalia kati nga myaka ebiri basajja batubalya kakanja tuwabagamba nga bagenda nga balooza byakusaaga. Kati njagala olire ebigambo by'omusajja ono wa UPDF yawambibwa. RA 1504 72 Sergeant Muhindo Chikoba William. To my family, my countrymen, and all who may see this message. Over 2 years now, I've been a prisoner of war in a foreign land, held captive by Al-Shabaab. My country, Uganda, my government has left me to rot here. My unit in the army have abandoned me, and here I am now, all alone, hopeless, desperate, and forgotten. When I was deployed to Somalia in 2023 April, I believe that we are fighting for peace and stability in this country through fighting terrorism. I believed in a phrase, African solution, African problems. But instead, I found myself sunk in the war that had nothing to do with. A war being waged by the United States and their Western allies. We Africans were mere pawns in their game, used to further their neocolonial agenda. We are simply cannon fodder for their conquest. Kakati nno bino byonna bigenda maaso munda mu ggwanga Uganda. Nakutegeeza nti atakulekera tomulekera n'ennyanja ekutta omira. Kakati nno okusinza ku bigenda maaso balaga nti abayekera ba Al-Shabaab mbu baakubibwa ne baggyibwayo munda mu ggwanga erya Somalia, wabula ng'ate wenjogerera Abannayuganda
aba UPDF abawambibwa nabo bali eyo basajja batu bapocha jukira nze kolera emboozi ebigenze maaso nga biberawo mu ggwanga lino lya Somalia nga amagye ga UPDF gali eyo gabonaabona waliwo ne Yakubu yali amanyiddwa nga Kalule n'amenyebwa yenna n'agongobala wabula ono yavaayo n'ategeeza mawulire nti yagaana okuliyirirwa yadde okusasulwa kyokka omusajja ono akutegeezezza nti bwe baali bagenda mu ggwanga erya Somalia baalowooza nti bagenza okusaavinga ensi yaabwe bagenza okuyambako Afrika bagenza okuzza obutebenkevu wabula avudde mu bigambo bye n'ategeeza teyamanya nti kano kaali kazannyo amawanga mbwa aga Bulaaya gagegase n'eggwanga erya Uganda kaakati no baasalawo mbu ne basaddaako abasajja bano eyo gye bavundira gye bakozebwa akagiri gye baleesebwa kakanja nga baawambibwa nga n'okutuusa kati tewaliwo ayamba tebaagala kumanya ng'abasajja beekolera byabwe bale no bakuba bantu batta bannayuganda nga Al-Shabaab baabalema ne babawambako ne bannaabwe kaakati munnayuganda ampuliriza bali mu kubeera nga gwe bakoza akagiri bino byonna nga bigenda mu maaso nze Eke Master atudde mabega w'omuzindaalo okusosotolera ensonga nja kukusaba vidiyo eno sooka ogimpera ekigalo kakati information eno etalage ensi yonna muganda wange Kakeeto ebigambo bibino njagala ndabire maama wali mu ggwanga erya Switzerland musaasidde nnyo obugonvugonvu naye manyi yakubeera nga atereera kakati nno kansumulule emboozi omwogezi oba assistant oba addirira omwogezi w'amagye amanyikiddwa nga Chris Magezi kakati ono azayogera ebigambo bingi nnyo naddala ku mbeera egenda mu maaso munda mu ggwanga Uganda wabula ebigambo bye byazze ng'ayogera ku mikutu egy'enjawulo okuli radio okuli amativi ebyenjawulo bannayuganda bangi nnyo bazze bakola reaction ku bigambo by'omusajja ono nga bagamba nti ate waakiriko yaddeko ng'omubi omweru mbw'ate oli omusajja omulala amanyikiddwa nga ani omukulu eyali assistant yagibwawo ayamanyikiddwa nga Kanodeo Akiki mbu yali asingira ddala nnyo ono Chris Magezi okubeera ng'ayogeranga ebigambo mbu era ebyamagezi kubanga oli yaliwo eyali assistant yali amanyikiddwa nga Kanodeo Akiki kakati yagibwawo ne bateekawo Chris Magezi wabula abantu bagamba nti balabye bantu ba Kiboggwe mbu ate ono asusse okuba ow'Ekiboggwe kakati ono mbu yali akyabuliramu ddala nnyo okuvaayo okwogerera amagye mu ngeri efaanaganako bw'eti kakati nojjukira nga mukama we taliiwo ennaku zino mukama we oba omwogezi w'amagye kennyini agoogerera abadde ali ku ndiri nga musajja wattu yalwala ng'ekimbe kimbala embiriizi naye kakati yagenza akuba ku mpembawemba ndowooza ajja kukomawo naye atandikire ono waakomye njagala osooka oli ebigambo bino ebyogera ku musajja ono ampuliriza nkomewo nga Chris Magezi ono mwogezi w'amagye ennaku zino mulaba nnyo amagye agogerera buli kanaku ku nsonga ez'enjawulo yavudde nategeeza nti nno Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine alina has a lot of cases to answer after elections nti alina ebibuuzo ebyokuddamu aba alina emisango egy'okwenyonyolako akaluse kanaba kawedde kubanga yamenya azamenya amateeka g'ebyokulonda kitegeeza nti akaluse kanaba kawedde ajja kukwatibwa simanyi lwaki yavuddeyo nayogera bw'atyo simanyi oba amanya anaawangula oba tamanya anaawangula kyagwe nti amagezi gabe gonna gali ku byabufuzi abo bakulisi magezi tebakyalina kyebalowooza kyonna just badifendinga butebe bwabwe badifendinga bufuo bwabwe kakati tuli mu kalulu mwe muli against okakuuma mwe mulina obuvunanyizibwa mu buli kimu nga akakiiko k'ebyokonda tekaliiwo mwe muli ni charge kati ng'ovaayo ojobojja bwotyo kitegeeza mugenda kukola ekisoboka kyonna Kyagulanyi aleme kuwangula mwe nga bannamagye ontegedde kati enjogera ya kisiru bano abantu bamu mwe muli bannamawulire mubabuulirenga bw'olaba nga atuddeawo nga yakola statement y'ekisiru ng'eyo nga mumugamba kino kikulabisa olumu obikkako yadde omuntu tomukola ki tomwagala because office gy'olimu nnene buli woovaayo n'ogyogerera tuba tulaba ekifaananyi ky'amagye gonna aga UPDF 600 nga gonna gegoogedde oba ontegedde bulungi so mu UPDF balina abasajja abogezi b'amagye mu byobufuzi emabegakawo nga abasajja balungi nga basabika ebigambo yadde wala nga balizanya politics naye nga bamuzanya smartly kakati nga akalo kabuza weeks 3 gwani agenda Kyagulanyi agenda kugwa bwakera ku makya n'awangula kulisa ogenda kuddukawa kati kuno obusajja babulya mmere ki gwenge ebya Mungu bizibu ebya Mungu bizibu bana abasajja amaanyi gabawaala naye tebamanyi teekateeka za Mungu abasajja abaali abaduumizi ku mulembe gw'Obote banyooma Museveni eyo gw'olaba
Ne Museveni okugenda mu nsiko bamutunuulya ne bamugamba muleka agende. Talina kyajja kukola. Agenda kukola ki? Ontegedde. N'akola byakola nga bamulaba ate talina kyajja kukola. Kati bano bakulisi bataveemu mbeera ya kunyooma. Bajja kuleeta obuzibu. Emisango lwaki mulinda Kalulu Kaggwe? Mumukwate kati kubagirina. Mumukwate. Kulisi Magezi kera ku makyokwate basi kubanga olina amaanyi. Tolinda Kalulu kuggwa emisango mugirabye gyonna agikoze era mugitaddewo fayiro ejjudde. Kayite mulinda Kalulu kuggwa kera ku makya ogende wali Magere wasula okole ki? Omukwate omutwale mu kooti omuvunaane ssebo. Abayi bano balina ekibalimba nti Kyagulanyi akalulu kaggwa agenda kuba munafumbo agenda kuba akwatikako. Era bamagezi baliwo bonna baswakidde bati baswakidde bakitegedde byabaka makasa atalangira Kyagulanyi n'alangira Museveni Kyagulanyi atuguddeko bakitegedde bo bamanya ajja kubeera akwatikako omukoteko nakyo ekiganye naye woza omusango bakoleka ne bagala tumulinde tumugwa omunaana era bakunonerawo kati ye gijja kulisa yogedde na mingi ate mulinda nammwe ate Kyagulanyi ali waggulu w'amateeka baba tali waggulu w'amateeka mugende mu mukwate okitegeera by the kankubuulire Kyagulanyi banayo eno video njagala ogikwata ogitereke kale kakati mukwano gwange ngoma z'okubeera nga video gimpera ekigalo era ng'ompya maze okubeera nga nkusaba osubscribinge bw'oti okonene ku kade ku mukutu guno ogw'enkyukakyuka gwa AKTV Media Uganda ebigambo bye twogera bibere nga tebikuyitako bibere nga tebikusuba nakutegezeza nga tutandika nti waliwo omusajja eyavudde mu mbeera omusajja ono bw'avudde mu mbeera n'asalawo n'akola eddaame eribadde ekambwe era eddaame lino tujja kulyabako ne ku paati 2 mu mboozi zaffe ezinaddako omusajja avuddeyo n'afukamira n'awanika emikono n'asaba Mukama Katonda bw'amaze okusaba Mukama Katonda bw'atyo n'agattako ne bannayuganda aba buli ngeri zonna aba buli kala ono abasabye eki bw'afukamidde wansi bw'ati ayogedde ebigambo bisatu ebinennyamizza ne binjiwa olutiko bw'entyo n'enviiri ne zinva ku mutwe omusajja ono agamba twolekedde akalulu akavaawo mpitewo ak'okulya n'okomba essowaani akakanaalekaani akakanaayokyani omusajja ono ng'agamba nti akalulu kano ke twolekeddemu ke si kaakusinika mannyo wabula akalulu kano kaakulya nakomba sowaani jjukira nti protest vote twamala dde okubeera nga tugirayira n'okubeera nga tugisayininga ogw'okukanonya gwaggwa tukyagugenda nagwo mu maaso tuyisigaze ogw'okukalonda ogw'okukakuuma n'okukabala wali eri kasabagezaako kabuzaabuza kwe kukabanja ampuliriza okutasirika kati bino bina nga bigenda mu maaso omusajja avuddeyo n'ajjukiza bannayuganda ono ng'afukamidde nga wanise emikono ng'agamba nti ebintu biri bisatu kakati be twolekedde mu mwaka gwa 2026 ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January omwaka ogujja ono agamba nti okulonda kwa mwami Kyagulanyi yekka gwe tulina okubeera nga tulonda bwe tutamulonda ffenna nga nange kwendi abadde bakola amawulire nga tugabatuusaako nga tubalaga nti mwami Museveni talina kyakoze mwami Museveni emyaka 4 asaana awummule mwami Museveni emyaka 40 eziggwanga aliziza mabega kati omusajja abikudde ebyama n'ategeeza buli muntu yenna abadde wakanya oba badde wakanya mu bulungi oba badde wakanya mu bubi oba badde okola otya kasobera nga olimu ekigambo ekibadde kiwakanya NRM ampuliriza njagala owulire bulungi nnyo ng'atukulembedde mu kuwakanya gavumenti eno oba regimu eno eya mwami Museveni ye mwami Kyagulanyi Ssentamu kati ono agambye ebifo biri bisatu mulidde omwogezi w'amagye oba assistant oba deputy spokesperson owa UPDF Chris Magezi yavuddeyo n'ategeeza nti mwami Kyagulanyi bava mu kalulu agenda kuvunaanibwa saagala weerabire nakukolera emboozi nenkugamba nti waliwo amawulire agaafuluma nga waliwo fayiro ennene eziriko emisango egy'enjawulo egigenda okuggulwako ku mwami Kyagulanyi bw'abanga amaze okubeera ng'ava mu kalulu kano nga tawangudde bwa pulezidenti kati Chris Magezi yazeemu nakatiza vidiyo gye twakola kubanga nze nabibagamba dda nti waaliwo fayiro enteeketeeke eza mwami Kyagulanyi okukwatibwa ng'akalulu kawedde kaakati nno Chris Magezi ye kennyini yazeeyo n'abyogera kati njagala owuliriza ebigambo by'omusajja ono wuliriza ebigambo bino goberera ebigambo bino ampuliriza wuliriza era oyongereyo obuba na mavivi ge nfukamidde wano nfukamidde bannayuganda mwenna ku buli mutendera nga mbasaba obutabivaako era nga mbegayirira obutabireka tisinga olunaku lukya ne tukuba akalulu ne muddeka ne mwetuulako
Mwaya Museveni nafuna omukisa na damu nawanga ku ntebe y'eggwanga Uganda. Muba mutuwaddeyo. Tuba tuli bafu. Mbasaba temubivaako. Mbagambye nfukamidde wansi nga mbeegayirira bannayuganda mwenna kuli mutendera. Tisinga bukya ne tukuba akalulu. Mwami Museveni nafuna omukisa n'addamu ne wangamya ku ntebe ya Uganda. Buli abadde avuga omumwa yenna against him. Buli abadde amuwakanya yenna mu lujjudde ne mu kyama tetuliiwo. Mbagambye bwe mubivaako ne muddeeka ne mutuula. Kyagulanyi Ssentamu Robert Mitembo muba mumuwaddeyo. Mu Uganda ya Museveni eddako sengebezeeko Kyagulanyi n'ebifo 3 walina okubeera. Either mu Komera, mu Exile oba Magombe. Ng'asalawo ebintu ebyo byonna okusinga okubaawo kwabyo yegwe munnayuganda ali eyo. Tisinga bukya n'otula wansi ne weetulako nga kalulu kawedde ne tukkiriza Museveni n'addamu n'atula ku ntebe ya Uganda. Mukiibi mufu. Tufunye amasimu mangi n'okulabula kungi nnyo mu nsonga ze twogerako. Sinzeka ne bannanga boogera nga nze abalina enzikiriza nga nze mukimanye nti tuba tuli bafu. Twogedde bingi tulina one way ticket. Kumujjako oba kumujjako era kukyusa ggwanga. It's one way ticket. Teri mukisa mulala. Basabo ne bannyabo nfukamidde nga mbasaba bannayuganda temubivaako. Ensobi zino zajjakola sikakasa nti ayidde. Bambi temubivaako, temutuwaayo. Era nensaba bakama baffe mwenna abakulembeze mu kibala kya NUP bambi temugulwanga. Era mbasaba tekalu tekagwanga ne mugamba tuze mu kooti eya Museveni. Era nawo mba mutuwaddeyo. Mucho bannayuganda mwenna n'obukulembeze bwaffe mwe mulina obulamu bwa bannayuganda bonna mu ngalo. Oba mwe mulina mu ngalo n'obwaffe mwe mulina mu ngalo. Bwe mugamba nti gavumenti ekyuka mwe mulina ebisumuluzo ebigulya wayisa mufumbira mu Komera Edi Muntu Akirewo Gen. Gaddafi n'abalala bonna bamachete n'abalala nga Dr. Kizza Besigye President wa Fazaki ogende nfunde ziwera. Naye nfukamidde nga mbasaba bambi temubivaako. Omubiviirako muba mutuwaddeyo. Sina visa mu nsi yonna gye nagenda. Era mmanye ekintu kimu esinga Museveni asinga ali mu buyinza tuba tuwedde. Mbajjukiza ekintu kimu era nkibategeeza manyi n'abamanyi mukimanyi. Mu nsi omunnawanda tasonyiwa. Naye obona kyewamukola nga akulese aba tannafuna chance wakunyigira naye omunnawanda tasonyiwa. Ekyo mukimanye era mmanyi nti mukimanyi nti omunnawanda tasonyiwa. Ate ye mukutta taba mukyamu. Yamanyi kyafiirira kituufu wadde nga si kiki. Mbegayiridde mbasabye era nsaba mukkirize bannayuganda basaba ne bannyabo tulina omukisa gumu gwe guno. Uganda eri united. Tujjeko enfuga embi. Mbasaba bambi mutulwanirire nga naffe tulwana. Yes nze mukibi hope. Kakati nno ebimu ku bigambo ampuliriza byebyo nga Mwami Kyagulanyi ayolekedde obulabe obutagambika nga tulina kulwana obutassa mukka obutassa mukono okulaba nga musajja wattu tumuteeka mu ntebe ya ggwanga Uganda ng'omukulembeze. Wabula awatali ekyo waliwo okulya n'okkombeso wani nga bwe nkutegezeza nti emberenge egenda kubeera nga egaze bw'eti embwa etuuse okubeera nga emeketa emmwanyi. Kaakati nno nga maze okutegeeza n'okuwa ku Sergeant Muwendo amanyikiddwa nga ampuliriza prisoner of war oba POW amaze emyaka 2 mu nkomyo ey'abasajja bali aba Ali Shababu. Kaakati no ampuliriza era ng'ono agamba nti n'ekigulu ekibinja mwe yali alwanira mbu kyamwegaana dda. Jjukira nti ono ye RA 150472 munda mu ggye ery'eggwanga Uganda ate ng'ono Sergeant Mulamba. Ebyo ngo bitadde ku mabbali nakutegeeza nti waliwo essimu enkambwe. Essimu zino nga zaakubibwa General Kaguta Museveni okuva mu mawanga ag'enjawulo era bw'etyo UN emukutte
awantu awaluma mwami Museveni kubanga kakati bano batandise okumutekako ekiyinja. Jukira nti ne kamera ezensi yonna zatandise dde okubeera nga zijja wano. Mwalaba omusajja amanyikiddwa nga Madowa kakati nno nga wali butereevu nnyo wa CNN. Ono ye yakavalinga byonna ebyagenda mu maaso ebikolobero ebyatusibwa ku Bannatanzania abaziikibwanga mu Birindi, mu ntuumu ezaawamu, mu ntaana ezaawamu, abattibwanga, abaasalwangako emitwe, abaakubwanga obukumbi, abaakubwanga amasasi mbwa amagye agatali na Tanzania agava mu nsi nange gye simanyi. Bino nga bigenda mu maaso kati omusajja oyo Madowa jukira mwami Museveni yavaayo n'ategeeza oyo tayagala kumulabako munda mu ggwanga Uganda wabula yakyogeranga leero ate omusajja enkera nitumulaba emagere ngali ne mwami Kyagulanyi Ssentamu nga kitegeeza nti ebigambo bya mwami Museveni ono Madowa yali amaze okubeera nga abiziimuula era nga amaze okukwata kamera za CNN nga yeesolosezza dda munda mu ggwanga erya Uganda. Kati wuliriza ebigambo ampuliriza. Nakutegeezeza nga tutandika nti mu bitundu ebyeggulu waliyo okulya n'okomba essowaani bwe batyo baatulugunya abantu baakuba abantu emiggo bayonoona ebintu byabwe babba ebintu by'abantu babanyagako ebyabwe bwe okutuuka okubeera nga bamu battibwa ng'omwana oli ow'emyaka 16 gwe nakutegeezaako eyamala n'afa. Kati Honorable Ojara Martin Mapinduzi ampuliriza njagala owulize bulungi nnyo. Jukira nti ono y'omu ku bakulembera ebitundu ebya Badegere Layege akulira mbala ekitundu kya Badegere Layege Division. Kakati ono banga akulembera ekitundu ekyo nga MP ampuliriza abaddeyo omu ku basongebwamu olunwe nga kigambibwa mbu omusajja ono y'omu ku baali emabega w'ebikolobero ebyatusibwa ku Bannayuganda munda mu ggwanga Uganda munda mu kibuga eky'eggulu mwami Kyagulanyi bwe yali agenzeyo okunoonya akalulu n'okwegula obuganzi eri Uganda. Ono yalumiriza nti poliisi UPDF SFC ne bakifeesi bwe ba Christopher Damulira be baatulugunya abantu mbu ye tabiriimu era tembimuteekamu bw'ati. Amanyiddwa nga Honorable Ojara Martin Mapinduzi avuddeyo n'abaako ensonga zagenda masolo kubanga ayogerako. Jukira Martin Ojara Mapinduzi akiikirira ekitundu ekimanyiddwa nga Badegela Yibi Division mulunda abono yabakiikirira mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Kakati Mapinduzi wuliriza bino njagala tutambulire ku peesi yemu obeeko byeyongera ogenda masolo kubanga otegeera ku byagenda masolo kubanga bitambula wali eggulu Kyagulanyi batyuke okumulirika emigoba nte ne banne. Mapinduzi aga nti waliwo oluvuuvuumo lwabadde ajja nga awulira nga lwogerwa oba nga boogera nga bagamba nti ebyatuuka ku National Unity Platform nefujjo eryagenda maaso n'okubanga libakolebwako mu kitundu eky'eggulu nti yabiri mabega. Agambye ebyo bigambo mbadde nziza mbiwulira nga waliwo abagenda maaso n'okubanga babyogera era nga babinjogerako nti nabiri mabega. Kakati kyekiseera kenfunye muzzukulu wa Jjajja Budda Bwino Kamubawe. Mujjukira bulungi olunaku lwali lwa 6 ennaku z'omwezi zaali 6 Desemba omwezi guno gwennyini gwe tulimu omwaka guno gwennyini gwe tulimu. Kyagulanyi bwe yagenda maaso n'okuba nti ayingira mu bitundu eby'eggulu waliwo embeera etaali nnungi era etaatambula bulungi. Abatamanya ŋŋamba abaali babagalidde emiggo n'emigemerawala baalumba convoy eya Robert Kyagulanyi Ssentamu ne banne ne batandika okubalirika emiggo. Era nti enteekateeka zino zaalimu Joint Security Forces ebitongole bikuumaddembe byali byegasse nti mwalimu police mwalimu UPDF ne SFC. Era nti enteekateeka zatandika emiggo ne gigenda maaso n'okubanga gibakubwa bangi baavaawo n'ebisago okulaba nga basattulula laali ya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lwaki nkuwa bino? Mapinduzi avuddeyo Ojara Mapinduzi avuddeyo n'ayogera ku nsonga zino ng'agamba nti waliwo ebyagenda maaso n'okubanga byogerwa n'okumusibako amatu g'embuzi okumuliisa engo nga bagamba nti ekintu yakiri mabega.
kakati avuddeyo n'ayogera. Era nti bano abaavaayo okulumba convoy eya Robert Kyagulanyi Ssentamu bajja nga bagenda bakuba buli amuwerekera, buli amutambulirako, buli ayambadde ekimyufu, buli eyeesibye akawero konna akaaliko ekigambo people power. Awo baatandika okugenda maaso n'okubanga babakuba emiggo. Era kigambibwa nti ekibinja ky'abavubuka abagambibwa okuba nti baali wakati wa 59 bayingira ekibuga nga batambulira sayidi emu nga bambalidde emiggo kyokka nga mulimu n'abalina emigemera wala. Newankubadde nti yafeesi ya RDC mu kitundu kino tennavaayo kubaako nsonga zeeyogera, wabula RDC aga nti tannafuna complaint yonna, tannafuna bemulugunya bonna ku nsonga eno. Naye sofa ye kyamanyiiko nti ku ebyo byonna ebyaliwo waliwo omuntu omu eyafiira mu sikafo, omwana w'emyaka 16. RDC aga nti omwana w'emyaka 16 yafiira mu sikafo, era tusaasira booluganda bakona b'emikwano abakwatibwako ensonga eno. Bino bwe byamala okugenda maaso n'okubanga bibeerawo, abakulu ab'enzikiriza ezitali zimu, abakulu ab'ennono baavaayo ne batandika okugenda maaso n'okubanga boogera ku bintu ebifaananako bwe biti. Naye olunwe babadde bagenda maaso n'okubanga balusonga nnyo mu Honorable Ojara Mapinduzi nti Ojara Mapinduzi yali mabega wa kintu kino. Jjukira ono yali muna FDC, oluvannyuma n'ayingira ekibiina ekiri mu buyinza. Era nti oluvuuvumu lubadde lugenda maaso n'okubanga lutambula nga baga nti Ojara Mapinduzi yali mabega wa kintu kino, era byonna ebyakolebwa ku Kyagulanyi eggulu nti Mapinduzi yali abimanyiiko. Kati wuliriza, Ojara Mapinduzi bwe twabadde twogera naye yagambye nti njagala okutangaaza eggwanga ebyo byonna ebibadde bigenda maaso n'okubanga binjogerwako nti nze eyali emabega w'enteekateeka ez'okulumba Kyagulanyi ne banne okubakuba emiggo. Bannange nedda, saagala kumpaayiriza, ebyo si biriimu. Ekyakolebwa nkivumirira, era abaali emabega waakyo bateekwa bagende maaso n'okubanga bakangavvulwa. Ani ayogera bino? Mapinduzi, nga baga nti ate yali mabega waba bakipanga. Kakati avudde yaga nti nedda, nze saakiriimu, abaali mabega w'ekintu kino beetaaga okukangavvulwa. Aga nti newankubadde abantu b'omu kitundu bansonzeemu olunwe nga bannenya nti ndabika ekintu kino nkimanyiiko, naye bannange nze ekintu nali sikimanyiiko. Nze kye nakola kyali kimu, nakuŋŋaanya aba bodaboda, ekyo kyo kimanyikiddwa. Naye nze saabakuŋŋaanya kulumba Kyagulanyi. Nze ekyankuŋŋaanyisa aba bodaboda nabakuŋŋaanya, era ng'enteekateeka zaali za kubasomesa byankulaakulana, si kulumba Kyagulanyi. Omusajja ono eyali munnakibiina kya FDC annyonnyola aga nti nze saakuŋŋaanyaako ba bodaboda bano kulumba Kyagulanyi. Nze enteekateeka zaali za kubakuŋŋaanya mbasomese ebyenkulaakulana. Wuliriza, era aga nti Kyagulanyi nga tannaba na kuteekateeka laale ye ejja mu kitundu kino, nti ye yalina enteekateeka ez'okusisinkana aba bodaboda, nti ye enteekateeka yali azirina. Era nti ababodaboda bawulira ddala 2,000 nti yabakuŋŋaanya abasomese butya basobola okugenda maaso n'okubanga basobola okusevinga siringi 1,000 buli lunaku, basobole okuweza ensimbi okwegulira pikipiki ezaabwe. Era aga nti mu nteekateeka ze yalina yasobola okuŋŋaanya ababodaboda bawulira ddala 300,000, era bwe yabakuŋŋaanya enteekateeka zaakolebwa okusisinkana
aba bodaboda ku stage ojana Mapinduzi nga ya planinga ekyewunyisa bina bipulaninga kyokka nga akimanyi Kyagulanyi ajja naye nti ye enteekateeka ze zaali za kuŋŋaanya babodaboda basomesa development kati abatuuze bagamba nti ono yakuŋŋaanya ababodaboda okubajja mu kitundu nti baleke kulaga Kyagulanyi buwagizi. Mapinduzi aganze nalimba kuŋŋaanya kubasomesa development era nti Mapinduzi ababodaboda bano yabawa buli omu liita y'amafuta n'5000 ez'ekyemisana n'abakuŋŋaanya n'atandika okubasomesa okutereka nusu 10,000 imbu basobole okuŋŋaanya ensimbi bagule pikipiki ezaabwe. Era nti Kyagulanyi yali abulayo meters ntono nnyo okutuuka we yali agenda ogenda maaso n'okuba nti akuba olukuŋŋaana ababodaboda. Ababodaboda ne basalako street okutaataaganya enteekateeka za bannakibiina ky'NUP okuyingira ekibuga. Kati abatuuze mu kitundu baga nti byonna bye mulaba ebyo ebyatuuka ku Kyagulanyi Mapinduzi abiri mabega. Era agamba nti Mapinduzi agamba nti omuntu yenna avaayo n'agamba nti Mapinduzi mubi yalemesa ababodaboda okusisinkana Kyagulanyi agamba nti ekyakyogera mu mutima mukyamu olw'ensonga tewali atayagala nkulaakulana. Nze Mapinduzi abantu ababodaboda nali mbasomesa nkulaakulana nti ne Kyagulanyi bw'avaayo n'agamba nti Mapinduzi walemesa ababodaboda okujja mu lukuŋŋaana lwange n'enteekateeka zonna ze mwagenda maaso n'okubanga mukola nti Mapinduzi agamba nti ne Kyagulanyi aba tayogedde bulungi olw'ensonga nti nze ndi mubaka kino kitundu kyenkiikirira era nali njagala abantu bange bagende maaso n'okubanga bembulesinga enkulaakulana era nabasomesa. Kati abatuuze bagamba obasomesa principal wajja bonna bakuŋŋaanya ku olwo otegeeka ku lunaku lwe lumu nga ne Kyagulanyi ajja ku olwo obudde obulala bwonna bwaliwo lwaki tewakozesa obwo obudde n'olinda Kyagulanyi lwajja. Kati Mapinduzi agamba nti ye si wa byakwerinda I'm not a security officer. Nze siri officer wa police, siri wa byakwerinda era inze n'abapolisi ndabalabe wabula nze ndi mukulembeze omulonde mu kitundu asobola okusisinkana abantu be abamulonda akadde konna obudde bwonna. Sisobola genda maaso n'okuba nti nenenya olw'ebyo byonna ebyaliwo because sinze nabikola. I'm not a security officer. Era ebyo byonna ebyagenda maaso n'okuba nga bibeerawo tebinkwatako. Era abo abaali emabega waabyo abagenda maaso n'okuba nga babikola bagende maaso n'okuba nga bakongavvulwa. Temubisiba ku nze nga Mapinduzi. Sirina pulaani yonna gye nali neetabyemu mu kukola enteekateeka ez'okutaataaganya okujja kwa Kyagulanyi. Bagiyita Pearl of Africa Radio 107.9 ekkula ery'omuntu wa bulijjo. Bingi byenjagala okugenda maaso n'okubanga nkuwa. Waliwo olukuŋŋaana olubaddemu Amos Lugoloobi oyo minisita n'abakukunavu abalala babaka ba palamenti abatali bamu nabo babaddewo. Kaakati ssentebe w'ekibiina ssentebe owa LC1 bw'asitusa okwogera basoose ne bakuba akayimba akaaniriza RDC nga yakatuuka ne bamukubira tubonga naawe. Kati ssentebe LC1 abadde asituka okwogera n'agamba DJ nyonyogera ebyuma ompa oluyimba lwa Kyagulanyi lwonna olukuli okumpi. Abatuuze batabuse ssentebe babadde bamugajambudde. Ssentebe babadde bamugajambudde nga baga nti
okuba otya oluyimba lwa Bobby olwawulayawula mu bantu ng'ate abantu bonna go bakulembera ssentebe abagamba lwaki mmwe mwakubye tubonga naawe ebyo ngenda bikubuulira bibadde luddawa minisita Lugoloobi abaddewo era kiki ekikoleddwa ng'embeera ekutte wansi ne waggulu nze muzzukulu wa Jjajja Budda Kayongo Hakimu 107.9 FM. Akkiriza nkujjukize nti management ya Al Hidayah Education Center Chiwawu Komitiana Road bategeeza bazadde mwenna nti okuwandiika abayizi ku ssomero lino kugendera ddala mu maaso. Essomero lino liri Chiwawu. Babategeeza nti okuwandiika abayizi kugendera ddala mu maaso naddala abayizi abapya. Era bakutegeeza gwe omuzadde yenna oba oli luddawa omwana mukwate bukolokolo omuleete ku ssomero. Toguluba na mufaliso, toguluba na blanketi, toguluba na suuka. Ne uniform byonna biri ku ssomero. Gwe kwata bukwasi mwana wo na bitabo. Omwana muleeta asome. Essomero lino liwandiikira ddala abayizi okuviirira ku P1 paka ku kibiina eky'omukaaga. Era omwana ali mu kisulo asasula emitwalo 65 gyokka. Taddamu kusasula yadde 10 ku ssomero. Kasita oteekayo ezo tambula weddire waka. Linda kuyita ng'abaana bawumudde emitwalo 65 gyokka. Essomero lino security eri gulugulu lisomesa ebyensi saako n'eddiini likwasa Qur'an ku mwoyo. Al Hidayah Education Center ekwasa Qur'an ku mwoyo liri Chiwawu. Kuba essimu yino kubira director essimu yino mukubireko kati omubuuze munange byempulidde ku radio Kayongo byayogera bituufu. Emitwalo 65 gyokka ng'omwana atandika kusoma. Ekyo oba okisanga wa bannange masomero nga gakawerege. Emitwalo 65 ng'oteeka omwana ku ssomero ng'atandika kusoma. Essimu eri 0774 12 47 26 0774 12 47 26. Endala eri 070 07 09 77 46 070 70 9 7 74 FM byayo 5 bagiyita Al Hidayah Education Center liri Chiwawu Komitiana Road. Gonjuka Nepal FM akadde kaweddeyo. Abaana tusimbula wano ng'ennaku z'omwezi 13 tukomawo ng'ennaku z'omwezi 28 Desemba. Kale nabazadde mukubirizibwa nti abaana mubaleete tugende maaso n'okubanga tubabangula nga Power of Africa Radio. Ekyo tukikola omulundi gumu mu mwaka. Bwe kikuyitako guno oba ojja kulinda 20 26 naye ekya 2025 tukiwunzika mwezi guno. Kale nno ku bisimu 0700 34 05 FM byayo 5 oba 0777 11 23 okumanya ebisingawo. Bannaffe aba House of Zaka and Waqf Uganda bagenda maaso okubanga bakutegeeza nti gy'omusolo gwa mungu mu maaliyo genda ku banka zino wammanga. Genda ku Tropical Bank, Cairo Bank, DTB Bank, Pride Microfinance Bank. Ogende maaso okubanga osasula zakaayo kuba otuuka bagambe nze kuwa zaka oba biteekemu engatto jangu ono ku Kampala plot number 9 ku Peramani Gardens wetuli one opposite Old Kampala Primary School ojja kuba otutuuseeko. Bannaffe abatawakal tours and travel bagenda maaso okubanga bakutegeeza nti nno beekwate jangu leeta mukadde wo, leeta muganda wo, leeta maama wo. Babatwale bagende maaso okubanga bakola hijja obanga bakola umura. Enteekateeka zonna bajja kubanga bazitambuliza ddala bulungi. Jabasanga wali ku magoba KD ojja ogenda maaso okubanga obasanga awo wennyini ku muzikiti wennyini ojja okulaba ekipande kiriko Tawakkal Tours and Travel. Essimu eri 07M94 M00 FM byayo emu oba 0752 86 86 86.
Bannaffe abamu Karwe Enterprises yo adiwe yagaggadde balina ebikosebwa mu kuzimba seminti, emitayimbwa, emisumaali, tanka z'amazzi, langi, plywood, ebyamasannyalaze byonna babirina. Ojja basanga wali ku Road Kampala Rashid Khamis Road, ojja okubasanga buli kimu kyongera ogenda masolo kubanga kitambula ddala bulungi. Essimu eri 07 okumanya ebisinga. Bannaffe ba Ship with Us bagenda masolo kubanga bakutegeeza nti beekwate bajja kutikira emaali yo okuva emitala w'amayanja paka okujijja emitala w'amayanja. Bagamba emaali bwe banga eri China okugituusa Mombasa kibatwalira ennaku 17, kyokka ate okuva Mombasa okugituusa wano Kampala Uganda kibatwalira ennaku 3. Biteekemu engatto genda wali ku Master Plaza omwaliro gw'okubiri edduuka namba 13 ojja okubasinkana okuliraana Equatorio Mall Foundation. Bagenda masolo kubanga bakutegeeza nti intake ey'okutaano 15th intake eya 2025 ku nsonga za Quran memorization egendera ddala maaso. Kaakati bakugamba nti ebyetaago biri bitya. Oteekeddwa okubanga oli wakati w'emyaka 8 paka ku myaka 12. Oteekwa okubanga oli musiraamu. Ekyokubiri oteekwa okubanga bagambye nti oteekwa okubanga oli musiraamu, oteekwa okubanga oli wakati w'emyaka 8 n'emyaka 12. Oteekwa okubanga ku nsonga z'okusoma ng'olabako olinamu byokwasaamu. Ate enteekateeka eno za y'abalenzi bokka. Bagamba nti gweyagala okwetaba mu nteekateeka eno okusabako osobola okubanga application ziri wali ku Masjidi Fawudha Bukesa. Furukani offices nawo wenteekateeka weeri era nga bagamba nti akadde kaweddeyo obutasukka ng'ennaku z'omwezi 12 Desemba enteekateeka eyo eteekwa okubanga ewunzikibwa. Essimu eri 0701 4706 oba 0705 939 okumanya ebisingawo. Kati nkutwalewa kansooke nkutwaleko otegeere entabwe weebadde ku ebyo byebadde bigenda maaso okubanga bitambula. Tusobole okubanga tutambulira ku peesi y'emu. Otegeere embeera bwegenze maaso n'okubanga erinnya enkadago. Ndabyeko awo Speaker Anita Among ng'agenda maaso n'okubanga alaga nti ng'ekibiina ekiri mu buyinza bali more determined. Naye ne kano mbadde njagala ngende maaso n'okubanga nkakuwa. Ajjukira ensonga ezabadde eggulu ze mbadde ngenda maaso n'okubanga njogerako. Abanadiini abatali bamu babadde batandise ogenda maaso okubanga bazoogerako era bino byebimu ku bubaka obuwanukiddwa ku kibanja ekiri official ekya Honorable Ssemujju Ibrahim Nganda. Wuliriza, njagala buku wako wano. Soldiers and police who are here, why do you portray that Uganda is a barbaric country? Mr. President went to the bush to defend the rights of the people. What took place yesterday is a shame on your government. You must investigate those perpetrators of violence in Gulu City and bring them to justice. We want to live in peace. Our children are not the property of NRM, they are the property of God. No one can force us not to listen to another opinion. You have been in power for 40 years. Is this how you rule the country? You must examine your leadership, the people you employ to promote your ideologies. They are betraying you. If not, you are betraying yourself. Okay.
bagiyita Pal FM 107.9 ekkula eri omuntu wabulijjo. Kkiriza nkusiibulire wano. Mbebaza babaddeko betutambudde nabo okuva we twatandikidde paka kati nga tukiwunzika. Tujja kuba tukwatagana ndooza ekiro mu programu namwatulira. Abasukulu mu mbaagala nnyo ali atya Kasooli Juma. Webale kutembeeta omulembe omusooli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muzukulu wa Jajja Budda mbasiibudde. Gagayowe Tumoroko ne Uganda Cranes ngeri wamu ne MTN. Choino okukola kyangu nnyo. Gula Gaga Bando ng'onyiga *100#. Ofuuke nnamukisa ayinza okwewangulira olugendo olusasuliddwa paka Morocco. Gagayowe Tumoroko ne Uganda Cranes wamu ne MTN.